kulikayi nnyo munange mukomulamu okwo nkwebaza gwenkyatambula naye okuva kusanzira ekkumi n'emu ze twatandise program mikolo nambaga eyakaneeyongako tuli mumaka ag'omwami n'omukyala Kakooza abeekawo emperugoba mukyala Kakooza yangambye Robina ng'oyagala omwana wo abeere n'omukisa mukulize mu ddiini bw'omukuliza mu ddiini buli kintu kyonna kyatambulirako kiba kya mukisa tuli mu kitundu ekyokubiri eky'omukolo gw'okwanjula ogwa Irene ne Moses nga tuyingidde mu nnyumba taata yakkiriza n'azaala Moses wakati mu ssanyu Irene, you're just sweet. You're sweet, just like your name.
Bangi.